ke bodaboda stage wano mu kibuga ekikulu ekyeggwanga Kampala nga minister avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyobutebenkevu jeno jimu muhwezi we yalagidde nti bodaboda zonna ziggyibwe ku parliamentary avenue omu n'enguudo ezimu ekikwekweto kitandise era kyoyinza okutegeera nti bodaboda ezibadde wano ku parliamentary avenue ku luguudo luno olugatta parliament wamu n'okulinaana ministry ya justice zonna baziggyewo era kye nkutegeeza nti baziyodde zonna titumanyi kikiyinza kuddako eri bavuzi ba bodaboda bano naye nga zo bodaboda stage zonna zonna ezibadde ku luno oluguudo parliamentary avenue zonna ziggyiddwawo kati kino kiba kitegeeza nti owa bodaboda balina kupiikingawo bupiikinzi okusobola okulaba nti ogenda mu maaso naye embeera y'obwetu bweri wano mu kibuga ekikulu ekyeggwanga Kampala bodaboda zonna ezibaddewo mpozi ngaoli akuleese obuleezi naye zonna ziggyiddwawo era tekyali bodaboda stage erinaanye luguudo luno lwa parliamentary avenue embeera bwetu bweri wano mu kibuga ekikulu ekyeggwanga Kampala badde bagezezzaako okugaana nga bagala stage yaabwe batwaliddwa era ndowooza bajja kubeera bagasimbagana ne kkooti ya KCCA naye nga oluguudo parliamentary avenue lwonna nga olulengera bwe lutyo bwe luli wano wabadde bodaboda stage naye kati tewakyali n'emu bodaboda zonna aziggyiddwawo.